Mukisussa naye nga mugamba mutya banange airport Mukisussa tugenda osituka tuve eka gye tuva tusabe visa bazituwe mulekera ato tutawanye nnyo mbw ate bring your hotel booking omuntu agenda okusasulira visa n'agula ne ticket abamanyi ew'okusula basigenda sula ku street okitegeera bannange please we got to respecting ate mutuwe smile nga ze muwa abeeru nga bali wali naffe ze mba mutuwa mikwano lwaki abaddugavu tweputinga down nozunga mu layini eno kati genda ewooli vile yange layini giveemu kiki nnyo bannange we got to kwatako with respect please olinawo kyogamba bakutambuza mu layini buli kye baagala okiyina buli kye baagala okiyina mbw ate olina sente meka ku akawunti can you imagine pasipooti yo eraga bulungi wiiki ewedde watambudde noddamu n'otambula okomawo na friday naye bannange mukendeeze mikwano bambi mutuwe ku kitiibwa omanyi abantu tebakulekera kabwasika ku immigration mama otuyanira wali oba nobanga ki akobwasita konna bakakumalamu omuntu olemwa bambi mutuwe ekitiibwa mukitegeera kuba ebintu byetugenda onnona mugenda bijjako emisolo emingi nnyo omanyi osasula emisolo ng'ebintu obiyingiza nosasula kyebayita income tax simanyi ate takisi waki buli kintu okitegeera kati byetugenda okuleeta ate you are disrespecting us mutumalamu amaanyi mbwolina sente mmeka ate omuwa visa kaadi akebere sente ate bimulemye please banange mutulekeemu omanyi nti nze n'okutambula kyafuuka kirooto kyantiisa bwe mba natambula I get so stressed because of those people bastressinga n'okusinga sente za ticket n'eza visa n'eza buli naye ng'olabika bulungi olinga atava mu stress ate batunula bubi bannange babanga oba oyingira eggulu obanga ayingira eggulu tubaagala nnyo naye bannange please mukakkanengamu ate oba omunyonyola ate ikinuma nempulya nga njagala kaaba kyovala abaana bakankanira awo nga nno buli kye baagala akirina natya by the time bamugambye ateekako engalo zo for right fingers buli gwolaba aba akankana ati kubanga baba bamusojje baboggola boogera bubi bakambwe bannange tubaagala nnyo we respect you but please respect us tukuba in other way tuli bakasitoma tuzza ssente mu nsi.